Abavubuka bano bakungaanidde ku Children's Park ne boolesa bye bakola eri bannaabwe ne bakkiriziganya okubayigiriza ku bwereere. Mu bamu ku boolesezza mulimu abakola engatto, ebisiige, ebiruke, ebyokunywa, aba welding wamu n'ebirala. Amyuka mmeeya w'ekibuga ky'Entebbe, Charles Kabwama, nga yaguddewo omusomo guno asaba abavubuka obutanyoma mirimu tisinga bali wala mu by'enkulaakulana. Abavubuka wanaba yeezudde kikyayagala tujja kutambula naye. Abavubuka balina embeera esigalamu ebyobufuzi nga tumaze okuva mu kulondebwa. Ne basigala nga bali mu byabufuzi, basigala bali mu byabufuzi, nti tokikola kino, njagala kikola kino. Nsuubira mbu kati kino kiti ekiseera. Wabula ng'omuntu gw'olonze, kye kiseera kati okuba mbu nno tuzze okugezaako okusharinga nabo biki ebibaluma. Abavubuka olw'okuba nti bangi tebalina kyakukola. Buli omu kyayagala okugisaawo alowooza nti ajja kiteeka mu bavubuka. Omu ku bavubuka abakugu mu kufumba pizza mu kibuga Ntebe, Gala Haruna, ategeeza nti oze bavubuka bwe bakyalina ensangi zino kwe kwagala ebyamangu nga tebabikoleredde sinakindi okola ekitono. Kibalemesa okubeera nga bapenetratinga mu nsonga ezisinga kwe kubeera nga balowooza nti no ebintu byakuweebwa, ebintu byakusaba, ebintu byakunyonyola munnabyabufuzi nti munaye ndi bubi mpaayo ekkumi, yesi ajja gikuwa. Naye abatakubuulidde waawe ajja kkumi. Kati ekituufu kiri nti bw'oba oyagala okumanya omuntu gy'ajja emitwalo kkumi egyo gy'akuwadde, tomusaba mitwalo kkumi wabula mubuuze kiki kyakola okubeera ng'afuna egyo emitwalo kkumi. Abamu ku beetabye mu musomo guno nabo baliko okuwabula eri abavubuka. Twakoze enjawulo, tubayambe tunonye ssente tubaleetere bakole. Tubagamba nti gavumenti eno eyaga kutambula nabo 75% are youth, naye tuwetaaga. Tubetaaga era tubagambye tugenda kukola wamu mu byonna byebyetaaga. Tugezaako okulaanya abavubuka b'enkulembera okulabika nga twetereeza. Olwaleero tubadde ne exhibition era abavubuka ne boolesa bye bakola, bannaabwe babayigireko n'abalala basobole okubeera inspired okukola emirimu egyo, nti tewetaaga kubanga basoma nnyo okwebeezaawo. Bavubuka bangi ababadde wano nga tebasoma naye ng'ate bafunye ssente. Tugezaako okulabika nga abavubuka bano bonna tubafunira ebyokukola mu mirimu gyaffe gino egya bulijjo, olumu abantu gye banyooma ate nga gireeta ssente. Ebimu ku bavubuka bano bye banokoddeyo bagamba nti beetaaga ekifo we bayinza okukuŋŋaanira ne bayigira wamu emirimu egy'enjawulo. Nweri ni kulabako Delta TV amasukkulumu.